Ekibuga Jinja kye kimu ku bitundu ebisinga okukozesa amasannyalaze amangi olw'amakolero agasangibwa mu kitundu kino okuva amasannyalaze lwe galeetebwa mu Uganda mu myaka gy'ataano eyo okusinziira ku Florence Nsubuga nga yakulira entambuza y'emirimu mu kampuni ya umeme. Ekibuga Jinja wamu n'ebitundu ebirala mu Busoga bifiiriza eggwanga ensimbi nnyingi olw'okubba amasannyalaze emisana n'ekiro. Tufiirwa obuwumbi bubiri. Obuwumbi bubiri kankiteke bwentyo. Unit ziri mu miliyoni emu, miliyoni nnya zetufiirwa buli mwezi. Kati bw'okiteeka mu ssente, biliyoni zibeera bbiri. Mu mwaka, biliyoni abiri mu nnya. Kyekyo kye tufiirwa wano Jinja mu bubbi bw'amasannyalaze. Ono ayongeddeko nti umeme esazeewo okukolagana n'abakulira ebyokwerinda mu bitundu bya Busoga kibasobozesa okukendeeza ku bubbi bw'amasannyalaze obukudde jjembe. Rose Oyela nga yakulira ebikwekweto mu bitundu bya Kampala East omuli n'ekitundu kye Jinja agamba nti umeme efiirwa obuwumbi bw'ensimbi obuwera buli mwezi nga buno buva ku bubbi bw'amasannyalaze obususe. We are experiencing vandalism where our poles are cut down and wires are stolen. Oil is vandalized from transformers. So we are here to bring all those issues to the attention of the security committees. Omubaka wa president mu kibuga Jinja Cheyune Ssenyonjo ategeezezza nti ab'ebyokwerinda bakkiriziganyiza ne umeme okukolaganira awamu okukendeeza obubbi bw'amasannyalaze naddala mu bitundu bino eby'e Jinja. Ssenyonjo agamba nti bagenda kwongera amaanyi mu byokwerinda basobole okukwata abantu bonna abanaasangibwa nga beenyigira mu bubbi bw'amasannyalaze. Ffe ng'aba security tugenda kukwata ensonga eno nga nsonga y'amaanyi, tukole ekisoboka kulaba nga ababbi b'amasannyalaze, abantu abakoze abeeteeka ku masannyalaze nga si umeme yebataddeko bakolebwako, kulaba nga tukendeeza n'okumalawo obubbi obw'amasannyalaze. Olukungaana luno lwetabiddwamu ab'ebyokwerinda okuva mu bitundu by'e Jinja, Buyukwe, Njeru, Buwenge, Kakira, Magamaga n'ebitundu bya Busoga ebirala.